Abooluganda n'abatuuze ku kyalo Mbuya ekisangibwa e Nakawa basabye gavumenti ebayambe ku poliisi y'ekinnawataka esangibwa mu kitundu gye bagambye nti abasirikale baako bali enguzi ekisusse nga yatuuka n'okuta abantu be baali bakutte olw'okutta omuntu waabwe nga yabata n'omugenzi tebannamuziika. Omukyala Nalongo ono baawo baamutta ne bamutemula ate baamutemula abamanyi naye babakwata ku poliisi ate ne babata omukyala talina buyambi abadde takola omusajja abadde avuga piki nga yaleeta ekikunyu. Ndi munyiivu nnyo olw'ensonga ya poliisi yaffe ey'ekinnawataka okubeera nga yakwata mutabani wange George. Abantu bamukwata ne bamukuba ne bamutta naye ate poliisi y'ekinnawataka bwe yabakwata n'ekola ki ne tumanya nti ebakutte naye ate mu nnaku ezitaali entono ennyo ate twagenda okulya nti ekoze eki ebatadde poliisi y'Embuya eyagala nyanguzi. Bano batutegeezezza nti nga mwenda ogw'okutaano 2015 muganda waabwe ayitibwa Salongo Ssekata wa George yafiira mu ddwaliro e Mulago oluvannyuma lw'abavubuka abayitibwa bakamukamu boys okumukuba nga kubatadde n'okumuyira kyayi kye bagamba nti kyekyamuviirako okufa nga bamuyiridde amazzi n'ebijanjaalo amazzi gali agookyaga kyayi amazima ga Katonda muggulu nakwata obuvunaanyizibwa ne mpondera mulamu wange ne mubulira ekyaliwo naye nambulira ekyaliwo ne nkomawo ne handolinga abantu abo abaakola ekikolwa ekyo abaakuba muganda wange bwe tubakwata babatwala ku poliisi wali ekinnawataka. Nzire waka nvudde mu ddwaliro nga bankubira essimu mwanyinaza neti ankubira essimu angamba ate bali babakoze eki babatadde konze n'omukazi tinomukazi bamutadde. Nalongo Nannyonjo Madina nga yinnamwandu ategeezezza nti bayadda ku ssaawa nnya n'ekitundu n'amutegeeza nti bamukubye era bwagenda okukyanga azibye omumwa ne bamutwala mu ddwaliro e Mulago n'alongoosebwa wabula nga baamussaako omusaayi mungi ne kumugenda mu bwongo. Mujjanjaba nga takyayogera azibye omumwa poliisi erya enguzi twakoowa poliisi okulya enguzi abantu baffe bafanga mbwa. Abooluganda bano balumiriza omugagga omu okuwa poliisi enguzi ne batta abaatuusa obulabe ku muntu waabwe bwe batyo ne balajanira poliisi ewuulira abaakola kino kubanga omugenzi yaleka abaana abato abakyasoma nga n'ekyokulya okukifuna kizibu. Fe ani yaba bitwala namwe bibi ngaba tube kamuli boys je bakubira muganda wange. Sentebe w'ekitundu kino ekyambuya central ategeezezza nti beewunya nnyo poliisi okutabata omuntu tabane poliisi eyata abantu abo eddemuwe banoonyi bakwatibwe kubanga omukyala tava wange ku ofiisi omugenzi yamulekera abaana bamubonyaabonya abaana bagala school fees. Julius Kiguli yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.